okusaba kuo na olunyiriri luli mu Bible yo mu lugamba awa abantu batandika okuyita Mukama. Abantu batandika okuyita Mukama. Olaba circumstances bakikolera embeera first mention y'okusaba eringa first mention ya sadaka eringa first mention ya yekimu ekyekumi n'ebirala bw'ogigenderera first mention y'okusaba rebellion had started. Simanyi oba kyejogedde mu kibuli. And the people started calling on God. Kati okusaba tekwali kw'abakafiri abasaba obutuukirivu, kwali kw'abatuukirivu nga basaba obukafiri buveewo oba obwonoonefu. Bo tebakiyita bukafiri n'okuba bakiyita bwonoonefu bujeemu. So nkireeta okugamba nti therefore waliwo Katonda lwadimandinga prayers be done by those he considers and those that consider themselves righteous to be able to pray. Kubanga gamba nanoonya anayimirira mu kituli amunoonya abasabi basabi era nekire ekigwanga kyabayita edde nnyo nzijukide n'ekirala Balabyekubo yaleeta omutume Balabyekubo omugenzi yaleeta saying enjogera naleeta eŋŋombo intercessors arise. Twali mu kusaba awantu gundi yonna binoonyi yaleeta nabakubaawo yaleeta nabaawo nabinoonya naye twali saidi z'entebe awo nga tugenza okusaba nagamba naye tuzuukuse abegayirizi wabeerewo okwegayirira yakyogera najja ne coin nakoyini ng'ekigambo intercessors arise kyatambula netulwawo nnyo nga tukikozesa ne kuleeta aid zaffe kyatambula akati abasabi bateka okuzuukuka mu buli kanisa byebyo mirembe ekyokubiri musanvu kumi na nnya ya nti abantu bange abayitiddwa erinnya lya abo kati nno ekyo bwe kya ekyo bwe kinzijidde kati nzijukidde nti wateka okubaawo abantu abawulira omugugu okuyimirira mu kituli ku lw'eggwanga ne ku lw'ebintu ebirala. So